obwedda mwennaze mulinda nolwekyo sharinga Mr. Update abawe Entebbe International Airport update olwaleko lwaleero wabadde meeting ebadde ku Imperial Royal wabadde meeting ebadde ku Imperial Royal babadde boogera ku nsonga z'ekisawo ky'ennyonyi Entebbe meeting eyo ebadde mu officials abakulira Entebbe International Airport abavuga bukabuzi obwo bw'ekisawo ky'ennyonyi Entebbe nabo babadde mu meeting eyo n'abalala abakozi ba airport Entebbe bano abavunanyizibwa kubatambula oba abavunanyizibwa kubasaabaze mubamanyi bulungi nnyo nolwekyo meeting eyo ebadde ku Imperial Royal essawa 8 njagala babuulira Mr. Update kiki ekivudde mu meeting eyo olunaku olwaleero gye njagala okubeera nga mbategeeza sharinga live video eno njagala kubawa amawulire agavudde mu meeting eyo ebaddeyo essawa 8 ku Imperial Royal babadde bakubaganya ebirowoozo ku nsonga za okuggulawo ekisawo ky'ennyonyi Entebbe naye nga sofa amawulire oba resolution eziyisiddwa ze zino ekisookera ddala bakyalemedde ku nsonga egamba ti abantu baffe bagenda mu karantini eya 14 days ekyo bongedde okukisimbako amannyo Mr. Update sibaddeeyo mu meeting eyo naye nfunye amawulire gonna agavuddeyo mbabuulira ezennaku nnyingi ekyokubiri airport kati bakonfamingidde ddala mbwe eggulwawo nga lumu omwezi ogujja bakonfaminze nti eggulwawo nga lumu omwezi ogujja guno gwe tuli mu kumalako nga lumu airport bagambye egenda kuggulwawo because airport zonna ezisinga zonna zaggulawo Kenyatta International Airport yaggulawo Rwanda Airport yaggulawo airport ye Tanzania yaggulawo Uganda yokka yebadde tennaba kuggulawo nolwekyo ne bakkaanya ne bagamba nti airport confirmed leero ke mutulimba mbabuulira mazima awo Mr. Update katengera kufa n'omuntu confirmed batugambye nga lumu egenda kubeera nga eggulwawo naye baleesewo amateeka amapya okuli erya 14 days erya quarantine ekyokubiri bano lwaki bayise bano abavuga bukabuzi ku airport y'ennyonyi Entebbe mbu abo be basoobye abantu mbu abazze ne babayise manju ne babatwala abo bataddeko restriction abo abavuga bukabuzi babataddeko amateeka kati omuntu okuvuga omuntu olina vuga mbu muntu ava mu karantini babataddeko restrictions abo abavuga bukabuzi that's why mu meeting ebadde ku Imperial Royal bagibaddemu ey'olunaku olwaleero naye mbalabula mwe mubyogedde ne mugamba nga lumu ate kubulako nnaku olowooza nnyingi tebula nnyingi bwe kiba kinene nnyo ebula ennaku 10 bwe kiba kinene nnyo ebula ennaku 10 so batugambye airport y'ennyonyi Entebbe tinga lumu naye oli era batugamba nga lumu ne beebuzaabuza naye ku luno bagambye confirmed airport ti egenda kuggulwawo nga lumu lwaki airport entwagala eggulwewo tetuli ku demandinga budimandinzi nti airport eggulwewo nti kyetusaba kyokka nedda abaana abagenda mu nsi za Buwarabu obudde buno bakolera bwereere teri abawayadde 10 olw'ensonga contract zaggwako that's why to demandinga airport eggulwewo kanze kanjogere lwaki to demandinga airport eggulwewo yadde sifunye mwaganya gubeera mu meeting eyo because mayite muyinza kunzikiriza abaana abali mu nsi za Buwarabu abali mu kukola abaana abo contract zaggwako kati bakolera bwereere because contract alina kujja renewalingire ene waka tasobola kati bakolera bwereere abaana bali mu kubonaabona ekyokubiri abantu abagendera ku visit visa mu nsi zino muri America, Canada, UK, mu Europe bali ku bunkenke n'obutaddamu kufuna visa because passport zaabwe ziraga overstay oba visa zaabwe ziraga overstay ne bono bogenze ku embassy no banyonyola banaye nali ngenze kukyala naye ate bwe nagenda okukyala covid gye yansanga eyo passport kwe kugenda ku overstay abantu aba embassies bayinza obutabiwuliriza nolwekyo airport tu demanding eggulwewo lwekyo oba lweze ensonga ezimu ti abantu baffe bali mu kubonaabona bwebanga Kenya yaggulawo ne Tanzania neggulawo ne Rwanda neggulawo ate nga Tanzania yafiirwa abalwadde bangi nnyo mu COVID-19 lwaki Uganda temuggulawo kitegeeza mulinawo bye mukweka
ekyokubiri nze nganze Mr. Update lwaki manyi lwaki bano badire yinzo okuggulawo airport ekibagana bano okuggulawo airport ate nabo balina ensonga ziri ensonga bbiri ekisooka nganze amanyi mu M7 enkola ye because tugenda mu kalulu bwa president ne MP n'abakulembeze abalala walina okubawo kye bayita ba international observers abalina okujja bamonitalinge akalulu katambudde katya kati ateekawo embeera nti Uganda mukyali mu COVID-19 ba international observers mbubaleme kujja batyeyo oba mukiraba keeko yate keeka kodyoke nako kankoogere wano ye mwa M7 keeka kodyoke nti tugenda mu kalulu kati akimanyi ba international observers balina okujja bamonitalinga akalulu kati alina okuteekawo embeera egamba nti mu Uganda covid mwali balimbu ba international observers abalina okumonitalinga akalulu mbu baleme kujja bagambe nti eyo tewagendeka era akalunga kawedde singa akalu kabadde kaggwa nga twakalonda dda airport singa yaggulwawo dda kati agezaako okuzanya syndicate bwati naye ate pressure gye tumutaddeko n'abantu gye bamutaddeko bamugamba olina okubeera ng'okolaki oggulawo airport so atya ba international observers okola abagenda okubeera mu kalulu kano kati ayagala ateekewo embeera tugende mu kalulu nga tewali ba international observers abanaawayo report naye ekyo nakyo tukimusuuzizza era airport erina okuggulwawo nga lumu because awo keekabadde akakodyoke naye olwa pressure nene n'asattira naga nti bannange ekintu kinsusseeko ye yabadde science abantu abasinga bakibuusizza amaaso lwaki Uganda ng'ate walala baguddewo Kenya eguddewo Rwanda eguddewo Tanzania eguddewo lwayi nolwekyo ekyo kyatya kimanyi ba international observers balina okujja bamonitalinga akalu ate nabo bakola kinene nnyo mu kalulu nga weebali wano bakola kinene nnyo because emivuyo egimu tegikolebwa baba babatya oba okiraba kati ateekawo embeera eyo yonna kati atunyige wano nga tewaliwo baliwo ekintu kiggobwa ekityo mu nzigo ey'ekiyaaye nedda ssebo airport olina okugiggula because nominations oba MP za mwezi gujja kitegeeza airport olina giggula nga lumu era pressure yemuteereddwako aba World Health Organization bamugamba olina okuggulawo airport abamonitalinga ebyokulonda mu nsi yonna bamugamba olina okuggulawo airport because abantu baffe balina kujja kuba bo balina kujjanga n'akalute kannaba ne babeeramu muno ne batandika okuwuliza ebirowoozo by'abantu ne bawuliza ebirowoozo by'abantu ne bamonitalinga so airport ayagala tayagala alina okugiggulawo kati abadde yeekweka mu covid agaana okuggulawo airport naye amawulire agaliwo airport alina okugiggula because by international observers balina okujja babenga basobola okubeera nga bamonitalinga akalulu akagenda okubeera nga kalondebwa ekirala lwaki atya akimanyi nti diaspora community temuwagira ate munaye tebajja kuwagira lwampaka because diaspora community yo mu M7 ayagala tayagala tejja muwagira lwampaka sabo airport ojja giggula kati yayagala ateekewo embeera diaspora community bwekomawo wano bajja kulonda opposition munaye tebalina kyakkola baasalawo dda tetujja kukweka tetugenda kugamba tinedda bwogula tuggulire tujje tulonde gwe nedda ssebo diaspora community ekituufu kiri nti tekwagala ate era tejja kwagala bane mbabuulira mazima leka tuwogere amazima oli ajja kungamba sagirinya nedda omusajja mubembeekereze nti bwe tunajja tugenda londa yaggulewo nedda tetulina kumwegayirira nga ggulawo airport Tanzania yeegayirira President Magufuli nti ggulawo airport Kenya yeegayirira President Kenyatta nti ggulawo airport Rwanda yeegayirira Kagame nti ggulawo airport nolwekyo airport okugiggulawo tetulina kwegayirira nti bamba tukwegayiridde ggulawo baba ggulawo nedda ayina kugiggula lwampaka ayagala tayagala that's why batukonfaminze ti nga lumu omwezi ogujja airport erina okuggulwawo tupevwe international observers okubeera nga bajja babeere mu kumonitalinga akalu kano ke tugendamu aka 2021 teri kuzikiza teri kuwumuza lwekyo agamawulira Mr. Update mbadde nina okubeera nga bawa because abantu baffe bali ku bunkenke abantu baagala kusazisa tiketi
jukira tiketi bwogisaza nga otambula nkya eba ya bbeeyi nnyo. Abantu baagala kusaza tiketi. Abantu baagala kusaza tiketi kukomawo waka. Kati ye Mwai Museveni abadde ali ku delaying tactics alemesa abantu okudda, of which ekyo ekitagenda kusoboka. Nolwekyo like it or not, airport Mwai Museveni olina okugigula. Abantu baagala kudda basobole okubeera nga beetaba mu kulonda president waabwe gwe bakola ki gwe baagala. Excuse me. Beetaba mu kulonda president waabwe gwe baagala. Nolwekyo abantu abali ebweru w'eggwanga bali ku overstay, abaana baffe bali mu kubonaabona. Wali abantu baffe abamu nga bambi bo babadde mu mbeera ya kutambula, ava wano n'agenda nadda, ava wano n'agenda nadda. Eyo nayo n'embeera kati yayimirira. Naye nga Mwai Museveni olina okukimanya nti abalala bonna baggulawo, gw'obadde okyasibye okuggulawo airport. Nolwekyo katulindenga lumu nga bwe boogedde, tulabe nga airport y'eggwanga Uganda eggulwawo. Naye obunkenke n'embeera gye tulimu si nnyangu, because twetaaga airport kubeera nga eggulwawo. Mr. Update Live sharing ayita munno abantu mbategeeze titulina okubeera nga tulwana, because luno lutalo ewatali kuzikiza. Mbabuulira nja kulwana olutalo lwa airport paka nga luguddwawo, paka nga eguddwawo. Ate nga lumulowooza wala ebula nnaku 10 zokka. Era Mwai Museveni yabadde ayina olukwesese lwayagala okukola ng'ayagala tuzaayo mu lockdown. Naye ssebo bamugambye kosita ogamba abantu obazze mu lockdown. Mama tabu ebeze. Yabadde ssebo ayagala tuzaamu, yadde ayagala tuzaayo mu lockdown. Ne bamugamba koogeza nozza abantu mu lockdown tabu ezze. Era ekyo ndowooza we twogera yakitadde. Naye nga olwo olukwe nalwo lubaddewo olw'okwagala okubeera nga batuzza mu lockdown. Nolwekyo enough is enough. We want change mu ggwanga lyaffe Uganda. Ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda byebyo. Naye kyenjagala okubasaba n'okubategeeza nti enjawulo kati eriwo, ekintu kinywezezza. Ekintu tukinywezezza, tewali kuzikiza. John Wansolo nsanyusa okulaba John Wansolo agenti nti omusajja apulaninga kubazzaayo mu lockdown. Tekisoboka. Tekisoboka. Lockdown tekyasoboka Uganda. Tekyasoboka. So tugenda maaso n'okuteekawo tabo ey'okulaba nga airport eggulwawo nga lumu, nga bo bennyini be babyeyogeredde mu meeting ebadde ku Imperial Royal olwaleero essaawa 8. So yembeera egenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Mwebale kubaako, mwebale kugoberera nsonga, tetugenda kuzikiza paka nga engule tujambadde. Waliwo abambuuza Mr. Update ensonga z'endabirwamu yo gye bayasiza zituuseewa. Olunaku olwaleero mundabye Mr. Update neebeereddemu. Tuve mu mbeera eri ey'okuba ku ttama lino n'okyusa ne bakuba eddala. Eyo embeera twagikooye. Bwe bakuba ku ttama lino mbu n'okyusa mbu ne bakuba ne ku ttama eddala. Eyo embeera twagikooye. Olunaku olwaleero nkutte endabirwamu yange gye bayasiza n'engitwala ku poliisi nga ndaga obutali mativu bwange nga njagala ndabirwamu ndala. Abamba muyise katemba. Naye abasajja abo bwe tutabakole bwe tutyo, mbabuulira mazima abasajja bajja fuuka tabbu. Jo baafumise omupiira gwa president waffe wa Uganda addako, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, intentionally. Omusajja n'akwata ekimundu, jjukira emmundu ebaako ekiso, n'afumita omupiira. N'afumita omupiira gw'emmotoka ya president intentionally. Ng'eggulo limu badidde ne baasa endabirwamu ya Mr. Update. Kati mwe kyemugamba buli we banaakolanga bwe batyo nga ffe tusirika nga bakola ekyo nga tusirika nga bakola ekyo nga tusirika. That's why olwaleero nkutte endabirwamu n'engitwala ewandegeya ne mbagamba njagala ndabirwamu ndala. Bwe ntuuseewo ne bagamba nti ate omusirikale ali ataakiti Kawempe police station, ne mbagamba nti ne Kawempe nja kugendayo era ne Kawempe ne nnumbayo. Batebadde y'amaanyi nnyo, batulemeseza live because ngenza okuva ewandegeya nga babagambye edda Segirinya ajja n'amawulire. Ne mbagamba njagala ndabirwamu yange. Ne nzigulawo omusango
ku police ye Kawempe era bimaze okugula omusango ku police ye Kawempe because OC operation is Kawempe police station ye ya Sendabirwamu yange nengugulawo nembaga kati kyenjagala kyekiddako ne bangamba katugatandika okunoonyereza bwe ndabye ng'ebyo nabyo byakunduisa kunoonyereza Mr. Update ensonga nzongeddeyo paka mu kooti njagala omusajja oyo bamulete mu kooti annyonnyole dwaki Sendabirwamu yange bintu bino mujja biyita byakusaaga mujja biyita byakatemba si katemba aba abasajja kyoga buli we basanga tugula kyovola jjo mwadde mu ngamba Mr. Update katukusondera Endabirwamu ne mbagamba nedde yajasiza yayino gigula nabadde n'ensonga eyajasiza yayino okugigula kati omusajja yakutte ekigundi ky'emmundu ekiso n'afumita omupiira gwa president yabadde akoze eki kiro mu nzikiza ne bafunza president waffe ne bafumita omupiira gwe yabadde akoze eki waliwo omutemu asinga oyo teri mutemu asinga oyo teri mutemu asinga oyo mbabuulira mazima emmotoka etambula ofumisa omupiira omanya kiyinza okuddirira because omupiira emmotoka wabange badde etambula n'ogufumita omulundi gumu bwettu eruzinga control omanye kiyinza okuddako naye abamba Mr. Update tewandigenzeyo nedda buli budde tugenda kujja wano ate kati baasiza kasaidi mira mu kasonde baasiza nedda kati lutalo bwe baasa ettaala lyange nga nkwata ettaala nga ndijjamu nga ndibatwalira njagala ettaala lyange ng'oli omwana gwe babbako essimu I want my phone kyogawe bamubbako essimu ye kye yandikoze nga ddaka nga yeebaka yeebeereramu n'agamba I want my phone I want my phone I want my phone I want my phone nolwekyo oli ayinza kiyita katemba ayinza kiyita ki naye si katemba kuba we bajasa baba ajasiriza ki you should explain to me lwaki wajasiza ekyo kisajja kyennyini wamanna magembo oyogedde bulungi kyekyakuba site paper spray maaso nolwekyo olutawo terugenda dde okuggwa otawo lwa windscreen terugenda kuggwa mbabuulira mazima paka court era baloya bange maze obba consultinga oyo musajja njagala gye maaso g'omulamuzi annyonnyole lwaki yayasa Endabirwamu yange njagala ebintu bibiri I want an apology public apology njagala ne new windscreen byenjagala bibiri nete tujja batunulira butunulizi nga bakole fujjo nedda bwe banga police tejja bakwatako tejja musiba amateeka court ejja kumuyita nga bolabe Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ne yebereddemu asasudde sho embaale sho abasajja beefudde bamugee tojjagenda mu mpewo oba okiraba tojjagenda ku mpewo olwokuba order from above ejje Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yabatutte mu kooti era kati bali mu kuwa ennemba na misango aye twakyusizaamu tetuwaabira gavumenti yonna no tuwaabira gwe individual gwe tukuwaabiranga muntu n'ogasimbagana mu kooti bwoti n'okanula amaaso ng'ente ensala ekkubo tuwaabira gwe nga muntu Mariam Patero wamawe bali nnyo balire ddala nolwekyo bana basajja bwetyo tulina bakola naye kati bajja gifuula jjoogo katwase n'enkya twase ne luli twase bwe mba nnyina omusango Ssegirinya gwe nkoze nkwata ntwala ku poliisi emmotoka yange oyasa yaaki aba basajja babi nnyo bwe batyo babba piki ya Bobby Yanga ne bagibba poliisi nkibateekako mwe mwabba piki ya Bobby Yanga piki eyo poliisi nga si ye yagibba mbabuulira mazima bandibadde bajjayo dda footage kubanga piki eyo bagibbira waliwo kamera ya gavumenti oba kamera ya poliisi twabagamba mugende ku CCTV kamera mukebere ani yabba piki ya Bobby Yanga baagaana kitegeeza poliisi piki eyo yagibba because piki eyo yali ekola ensasagge nga y'amaanyi nga Bobby Yanga ayinza ogipakinga kaleerwe ngaawo n'akuba ennyimba za president mu dakiika 5 ng'abantu bakuŋŋaanye kati poliisi kye yakola piki n'egibba ne tubaga obasimu mwagibba piki ya Bobby Yanga kye mba mukola mutulage footage ife tulabe omubbi yaani baagana n'okutuusa olwaleero kati ng'abasajja ng'ogamba nti mbaleke banjasiriza windscreen I want a new windscreen with public apology Fatuma Yusufu ngambe Ssegirinya ndi naawe so abantu amu bakiyinterpretinze bulala Ssegirinya si katemba
era kyovula ne poliisi esatidde bwe ntuse Wandegeya olabye RPC Mulamba yavuddeyo nagamba yasegirinyo olina keso olina ensonga RPC ne DPC we Wandegeya bavudde ne bagamba olina ensonga goleba nkuba akuba tteke bansotta kuba balabye nga nyina ensonga endabirwamu yange bajasiza why you should explain to me lwaki endabirwamu yange oyo omusajja akwasirise endabirwamu enkya agenda kujja akube gwe enkya agenda kujja kukube ategwe obusungu bwakozesa ku ndabirwamu ate asobola obukozesa ku kintu ate ekirala kitegeeza mugeme kati nolwekyo oyo tabadde katemba gwe mbaddemu mbadde ku realite mbadde atengera tebinnaggwa mbabuulira tebinnaggwa paka ng'endabirwamu yange ngifunye akasajja akankuba panchi ku kaleere wali ke bayita wakisaada mumanyi lwaki nakasonyiwa kakubanze nga muntu ayogera segirinya naye omuntu akuba ekintu ekitayogera ate aba mubi nnyo nolwekyo abo abasajja tulina kuzikiza kubanga tebatwagala naffe tulina kubaagala njagala public apology okunkuba okunswaza n'okwasa endabirwamu yange ebyo ebintu bibiri bwe nfuna endabirwamu yange ne public apology kiwedde ate nga nkubuulira ngenda kulwana paka ku muntu asembayo abalaba muyite katemba ne mujja kulaba nga omusajja oyo ayimiridde mu kooti nge akanudde amaaso ng'ente esale ekkubo wama mulaso oyogedde bulungi want rule of law in Uganda yensonga lwaki ŋŋenzeeyo ate ogwo omusango gungenda gugoberera ne bwe gunaba gwetaaga guteekamu ate ssente ate zigula wind screen njazisaamu naye ng'omusirikale oyo mulabisizza ngema butaddamu kwasa ndabirwamu z'abalala bwe mumuleka enkyagenda kwasa ya Sauda bwe mumuleka enkya yassa ey'omulala eya Denisite oyo musajja yakuba Denisite nga tamulinaako yadde lutalo Denisite yaŋŋamba omusajja nga nnyinako obusungu bwe yateeka ku Denisite bwe yateeka ne ku nze manye ekyabanyiiza twabawangula akaluka abavubuka because bali ku side eyo lyowa NRM Mr. Update neteekawo omugongo akalune tukawangula kati poliisi ensonyi ate nezifula obusungu because jjukira eggulo limu akalu baali bakayiye nga bakozesa poliisi bweyiwa akalulu nekateeka ku ttaka bwetto Mr. Update enkeera nenyingirawo nekigudde waani nenjipakinga awo jjukira kigudde waani etambuza message netandika okuyega abaana bana kandidate waffe abantu ne batulonda bwamala tulonda tutwala candidate ku electoral commission eyawana ekawempe ku kyalumasi bamulangirire poliisi yajja na busungu yatuuka akuba bukubi ndabirwamu kujaasa kati ng'oyo omuleka nga ŋŋendayo ng'olyagamba ntisagire nnyo badde mu katemba kujja nga namwe mwogerako bye mutamanyi tulina okulwanirira eddembe ly'obwebange buli lwoba ng'olwanirira ekikyo ekikakatako oba tolina musango gozizza nze nyina omukyala gwe nakoppa bamuyitanga Benazir Bhutto yali mu Pakistan oyo omukyala yali human rights activist nga ye embeera eyiye yonna yansasagge kasita omukola omulagako injustice ng'avaayo nga yerwanako mumusomeeko mukyala bamuta Benazir Bhutto yali mu Pakistan yali mukyala human rights activist nga tatuula nga injustice yonna emutuusibwako ng'agenda oba ku poliisi oba wa ng'agamba enough is enough bwe tulina okukola bano abasajja naye bwe bakkuba leero ne bagenda okulaba enkyokoze live banaye munsondere endabirwamu nga nenkyabaasa munaabeeramu ebyo byakusonda ndabirwamu twagala tukole live zino eza fundraising nga za nsonga muntu mulwadde muntu alina ekizibu nesi za wind screen nti bajasizza kyofuna abantu bangaye kino Mr. Update katugigule togenda ku poliisi bagenda kukwata neŋŋaana no poliisi yajasizza yeeyina okugimpa kati era olabye basatidde Wandegeya basatidde Kawempe because balabye nga nyina valid case singa balabye nga sina valid case babadde bajja kunkubira wali Wandegeya n'endabirwamu ne balabye nga nyina valid case nga bonna gubatuddemu so poliisi Wandegeya neŋŋamba Mr. Update genda Kawempe ye jurisdiction etwala we bayasize endabirwamu yo because footage yenna tumulina footage yenna muyina gwengenda okupresentinga mu kooti njagala omusajja oyo ambuulire aninako buzibu ki kyobola ku makya Mr. Update nakedde nga ndi munyiivu kyebutatera kulaba
So tutandise okubeera nga tulina okulwana olutalo bwe lutyo olukulanga buli batulugunya nga tuvaayo bwe batulugunya nga tuvaayo ofumisa omupiira gwa president lwaki omupiira gwa president omusajja yagufumise kati waliwo omutemu asinga oyo bane waliwo omutemu asinga oyo kiringa omusajja eyafuuyidde president paper spray embaali oyo naye ng'ogamba nti tugenza okumuwawabira nti Katemba tulinamu omanyi abantu amu abatudaivatinga ekyo kinyiiziza nnyo nina komenti nga 3 ze nalabye asagirinya omusirikale bw'ogenda ne weemulugunya ng'akwasiriza endabirwamu yo abakatemba neŋŋamba bannange Uganda awo weetuuse kyoga abasajja abo tutundire batunuulire nga batukolako injustice bafumisa omupiira gwa president munnange mwebale katunoonye zigula omulala nedda oyo agufumisa agugule n'omulala amanye nti bwe naagufumita bagenda gunguza ate nga mumulabisizza mbabuulira bwe tulina okukola abasajja abo okulaba nga nabo tubazzaamu empisa because bino bye tukola poliisi gye tulwanirira kyofuna Kyagulanyi Ssentamu yayimba n'oluyimba sirwanyisa mmwe nwanirira mmwe lwaki yaluyimba because poliisi gyalwanirira poliisi yesinga okuba obubi poliisi yesinga okuba obubi n'olwekyo kyenjagala okubategeeza ti Mr. Update siyinza kuzikiza nga waliwo injustice enkoleddwako am unelected leader ndi entitled okulaba nga ndaga obutali bumativu bwange mu mbeera yonna ate bwe mba mbulazi mba ntaasa n'abalala be bagenda okukolako injustice tetugenda kukkiriza injustice ekyo tukiganye abali ku the updates online page n'olwekyo bwetyo bwe tubadde mbaddeyo ewandegeya mbaddeyo ewandegeya gye nasoose n'engenda ekawempe era ensonga n'enkya tugenda kuziddamu paka nga batukoze eki obwenkanya buvuddeyo wendi screen yange ne bagigula ate n'oyo omusajja eyafumisa omupiira gwa president sebo ojja kugugula oyagala toyagala ojja kugugula jagugula bwetyo bwe tugenda okubakola nga tetuzikiza bwe mutukolako effujjo ffe nga tuyita mu mateeka bwe mutukolako effujjo nga tuyita mu mateeka bwetyo bwe tugenda okubeera nga tutambuza ensonga mwanyi Nazare Magisa ngambye Mr. Update ani akunyiiziza siri munyiivu wabula injustice eyankoleddwako police ng'eyassa endabirwamu yange just gye mbaddeko n'olwekyo endabirwamu ngituteeyo nga exhibit era eyo endabirwamu yennyini exhibit eyo gye bagenda okuleeta mu kooti omulamuzi abuuze ono afande lwaki wakola effujjo bwe lityo noyassa endabirwamu ya Ssegirinya annyonnyole mu kamera olwo tubalabisa ate jjukira omusirikale yenna akola effujjo bw'omutwala mu kooti baba alina omugamba alizayininga ekifo kye kati bali Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu be yatutte mu kooti tebalina kukola kati apaka nga ate omusango guwedde kitegeeza effujjo lijja genda libaggwamu mpola tugenda bakola tutyo kuba amateeka gagamba omuntu oyo nga wawaabirwa oba nga wawaabiddwa anoonyerezebwako talina ate sigala mu woofiisi kubanga abajja kubuza obujulizi kati omusirikale yayasiza endabirwamu bwe tumutwala mu kooti n'atandika okuwoza kitegeeza aba alina okusooka ekifo akiveemu abeere katebe ekyo kiyite ekyokusaaga kati n'abasirikale abalala bajja kulabira ku abo bannaabwe nti bannange mbabuulira mazima bajja kunteeka katebe Ssegirinya lwaki mukolako effujjo Honorable Kyagulanyi lwaki mukolako effujjo bwetyo bwe tulina okubeera nga tubakola abo abasajja kubanga omukeesi ng'egenda mu maaso alina kuba katebe kati Honorable Kyagulanyi be yawaabira embaali bonna nga bwe mwabalabye Rufaaya tekuli akola era bejjusa lwaki babiyingiramu bo bennyini bwetyo bwe tulina okubeera nga tubakola abantu abo because toyina nsonga lwaki oyassa endabirwamu ya Mr. Update atalina musango sina kyekkoze n'ojasa why lwaki onkolako effujjo bwe mba nyina omusango gwenkoze you are free okunkwata nontwala mu kooti nonvunaana Wamalini Mupole ongambye watching live from USA nkwagala nnyo lwaki teyankwata nantwala mu kooti omanyi nalina omusango gwenkoze n'olwekyo nze Ssegirinya bwe mba nwanirira obwenkanya siva ku nsonga sizikiza siva ku nsonga kyekinfudde ow'enjawulo nti Ssegirinya bw'atandika ekintu amala kukiggusa sikivaako
waliwo Brian Timothy ngambe Miss Update tubulire isi etwa propaganda anti NRM yawangude temuwuliriza bya propaganda mbegayiridde opposition nope twawangude ebitundu 95 ku buli 100 mu kaluka abavubuka era kyovula mu 7 munyivu tasalikako musala alinganze gubaya sirize endabirwamu obusungu bwennino bwokunja sirize endabirwamu ne mu 7 bwalina obwokubeeranga bakoze eki obwokubeeranga bakoze eki twamuwangudde akalulu k'abavubuka katwenkanya obusungu ne mu 7 kade obusungu tubwenkanya nolwekyo akalulu twakawangudde ebitundu 95 ku buli 100 enkya mukyajinga amasimu gammwe enkya mukyajinga amasimu gammwe anti mwetaaga bwino ngenda kusoma buli area na buli muntu eyawangudde mu ggwanga lyonna enkya buli area buli muntu eyawangudde erinnya lye myaka gyayina enkya kwegamukakase nti akaluka no feto akawangudde kozi electoral commission ina media houses zekozesa bagezeko to diverting otujja ku mulamwa because akalukano kategeeza kinene nnyo mu 2021 timwamu 7 twamupya akalukano kamukanze naganti abavubukola bakankubye kitegeeza bwe tugenda mu 2021 suwona kati alina okuteekawo narrative eraga nti ye yakawangudde nti kamuyamba okuzimbirako musingi gwa 2021 of which ekitasoboka kati kyovola bagezaako okubuzaabuza baleeta fake results abamu bagenze ku nassa ne baprintinga bi fake results babiteekako okwo bafuna logo ya gundi electoral commission ne bajjuza mbi results ebyekiyayi ne bayipostinga kati kiringane nalaba ne Dax Sani oba Dax Seed Dax Sani oba Dax tumuyitani Dax Kid ngana ya postinze ebintu ebipangirire ebiyiye abitadde kuli so enkya ngenda bawa results each and every area eyeggwanga Uganda yonna so enkya bayisawa mukaaga mwena mubeereko mbengamba wa update zonna buli wamu wonna oba twawanguddewo oba tetwawanguddewo wonna ngenda kubamba somera erinnya ly'omuvubuka eyawangudde emyaka gye n'ekitundu linnya myaka gye kitundu enkya then ndowooza bajja kuba bakoze eki bajja kuba bapondoose nga bategedde ti amaanyi tukola ki amaanyi tugalina ne mu 7 propaganda munegogezako tambuza ffe tumukusinga ate kubanga kati bw'ogamba propaganda ate ffe tunasituka mu propaganda tujja kuba bazibu nnyo nolwekyo akaluka abavubuka ffe twakawangudde ekyo mukimanye era yemulaba omuntu yenna agezaako teekayo posti ng'agamba results zino ng'alaga NRM oyo mumanye nti oyo alimu olunyampinyampi so enkya ssaawa 6 ngenda kuba mbatuusaako results zonna ez'eggwanga Uganda eza bonna buli kibiina oba FDC yawangudde oba waaki bonna ngenda basomera results mwekye mujja okukola kwata peni na lupapula then eyo embeera nayo tugimalewo ey'okubeera nga bakola ki ey'okubeera nga baleeta results ez'ekiyaayi ng'ate ekituufu bakimanyi ti people power ffe twawangudde nolwekyo enkya ekintu bwe kigenda okubeera nga kitambula bwe kityo olunaku olw'enkya nengera wano omuntu abatabula ozaka tumubulokinge kubanga ekifaananyi ndabako na kya Bosco bw'oba oli kuno ng'olimu olunyampinyampi tetujja kumalako naawe wuno mulaba abatawaanya tunaamufuna nga twambadde engule genda tumugobye tunakufuna nga twambadde engule so yembeera eriwo update kyengenda okusembyayo ekiro kya leero y'abaana abali mu karantini bali mu maziga ag'ekika ekyawaggulu ero nno issue nkulu nnyo abaana bamazeeko ennaku zaabwe ze baaba wasimanya 14 days abamu nnaku mmeka
Government yeganye okuta abaana bali mu karantini baganye okubata twewuunya lwaki abaana abo bali badda ne baluwa eziraga nti babakebera gye bava bajja ne baluwa eziraga mwe mujja ne mbateeka mu karantini ey'obukake ne batafaayo karantini ne bagiyingira ate ennaku ze mwaba waneze baasayininga ziweddeko ate muganye okubata why bananga abaana baffe bali mu karantini baganye okubata era enkya ngenda kuleeta amaloboozi g'abaana abo ne videos zaabwe be baganye okuta mu karantini enkya ngenda kubeera nga mbaleeta abaana bamazeeko ennaku ze baabawa twebuuza lwaki tebabata lwaki temutabaana nga bamazeeko ebbanga limwabawa mubaagazaaki ezo karantini centers ze baateekawo bannange ziri mu mbeera mbi ekisooka toilets emmere teri abaana baŋŋambye eno gye tuli wawunya segirinya ofunda n'ali mu kkomera wawunya kyokka ennaku zaggwako ze baatuwa n'okutuusa olwaleero baganye okututa so enkya ekyo tugenda kikolera live ngenda kuleeta amaloboozi gonna Anita agambye nanita ogambye otya nanita comment yantangira byeko wano eyiseewo abadda ngamba wabali Namboole babataddeko LDU ye bamonitalinga lwaki temutabaana ekyoka kinnuma Mr. Update muganyo tabaana bamalako quarantine days ne muganyo okubata baana bandajanira Mr. Update tuli bubi Mariam Pateras agambye enkya tubakolere live enkya ngenda zanya maloboozi ngayina wano ngenda zanya zi video nzina wano enkya paka nga abaana abo nabo tubalwaniridde bafulume so yembera gye mali njagala bategeeza onako olwaliro Mr. Update enkya tulina big story asijja gibagamba kubanga bwe ndaajogera poliisi egenda keera kusalako so enkya tulinayo big story ngenda kugibaweereza live enkya tulinayo eggulire eddene ngenda kuba ndibaweereza live olunaku olw'enkya teri kuzikiza big story yo sijja gyogera wano kubanga ndoza mulengera kubaako abanyampi ku page kuno bw'ogyogera ng'ate baddira badiployinga balemesa so enkya kyenjagala okubategeeza tulinayo big story ya lunaku lwa nkya enkya Facebook egenda kukwata omuliro enkya kero okyajinga essimu yo teekako data tulina big story olunaku olw'enkya just nakabironge Mr. Update we need Nupu aspirant in Entebbe as MP abudde bonna bajja kuba bamusoma wali ekamokya candidate wa Nupu ali Entebbe municipality bajja kuba bamumbasomera temutya kuba honorable Robert Kyagulanyi Center mwakyali ku screening y'aba candidate kati nganze ne wange Kawempe mwebale kunsabira kyaggwadda Mr. Update yayina minvuuli Mr. Update yayina minvuuli neyo bajja kuba babategeeza ani ayina minvuuli bane mwebale kunsabira Mr. Update okubanga nina minvuuli okubanga nina minvuuli nze njirina teri kuzikiza so enkya mukyajinga amasimu tulina big story ey'olunaku olw'enkya era tetujja kuzikiza tujja gibawa buli kimu kigenda kubeera nga kitambula bulungi waliwo ambuuza ssaawa mmeka temutya gwe kyajinga essimu yo kati gisuzeeko suzaako essimu yo buli kimu enkya mugenda kubanga mukifuna live and clear naku olw'enkya big story so mwebale nnyo mwebali eddala nja kuba nyongera okubatuusaako update ezinaba ziguddewo olunaku olw'enkya mwebale nnyo mwebali eddala